Yes, ku PROJOURN media ate muto embeera ya bunkenke nga bw'ogirabaawo oluvannyuma olwa muto wa Bobi Wine amanyiddwa nga Daxx vibes okubanga muto afunye akabenje dekabusa era mu mbeera eyo tukyanoonya updates ekyaviiriddeko akabenje kano naye nga watunuulira emmotoka kiraga nti omukulu ono yandiba nga yatomeddwa okuva emabega olwo naye n'abaako kyatomera olw'okwekanga okungi naye ate ye nga ye teyayisiddwa bubi naye ng'era embeera ye si nnungi so tugezeeko okuba ng'ate tubasabira bonna ababadde mu eno emmotoka ate mwatu ng'efuna akabenje omukulu Daxx vibes ate ye muto wa Bobi Wine yasembayo ate mu famire y'abakyagulanyi so yembeera bwetyo bweri naye nga tugamba nti ku PROJOURN media tewerabira okusubscribinga ate n'obanga buli update ogifuna bulungi nnyo.